Yono Scovia. Siku jangu. Aine miaka gye 10. Nenge embeera gyalimu yeno. Miaka gye 10 Scovia talaba. Bwati bwali ba. Kumpasa. Anzije wano atwale kumpasa. Ono mwana yandikubungu kati. Nchimanyi asobora kuntwara. Na ye no mwana wangu uno. Nchimanyi taja kunsobora. Aja kuje wakasa ange siriwo mwana apamye enyumba umunya pupu siriwo. Waja sanyu. Batasobora. Aja gambo no mukaze neda. Amurungi atulaba tukwaniriza munnange. Leero tuzze ne Mama Scovia. Mama Siko. Osibye otya? Mulungi se. Osibye otya nse. Yakongerako ku ddoboozi lyo katono. Ate Siko akuluma. Siko ati olungwaza nnyo. Ali mukuzannya. So tukulaba nga embeera gy'olimu bweti bweri. Amanya gwani? Amanya gange bampita Karungi Jovia. Karungi Jovia. Naye ffe tumanyi lya Mama Siko. Siko nalyo lyange ne Mama Musingu lyange. Mama Musingu zaina abaana babiri bokka. Na bazaala basatu. Basatu? Omulala aliwo. Taata wabwe omu. Awoli mulala na taata w'abaana babiri mulala. Kuba nobo mbi ani mukulu? Ono mukulu. Scovia ye mukulu. Then Scovia ina miaka emeka? Scovia ina miaka 10. Ine miaka 10. Ngo 8 aweza 12. Embeera eno Scovia gyalimu yatandika etya? Embeera Scovia namuzaala bwentyo. Ekizibu ekyajja amaze okumuzaala kyalina ekintu ekimusika. Scovia namuzaala basawo bangamba arudde nnyo omuntu. Akosiddwa ku bwongo. So n'omuzaala ng'ali bw'atyo? Tatambula, tayogera, takola ki? Talaba n'okulaba muzi. Talaba? Muzi. Gezezaako amalwaliro agamututtemu. Tofunyeeko njawulo yonna. Yongeza ku ddoboozi. Tutte nomba pasta. Basabidde. Njawulo yonna eyefunye. Talaba? Ate okuwulira? Kuwulira awulira. Naye tayogera, talaba, tatambula. Okuwulira awulira. Yali bebi nali nkitegedde nti talaba naye awulira. Kati embeera eno ekuyisiza etya ggwe nga Mama Scovia? Tulaba? Gino egyo emirimu gy'okola? Emirimu nkola mingi kubanga sasa. Emirimu nina mingi eyembeezaawo. Okola mirimu kinaki? Ndima. Mbadde nina obuntu wano kadaala ntundatunda kukolankola naye kati ndaba kapito mulidde. Kapito nange ndaba kapito agenze. Agenze. Tungako ku kyalaani ndabiriza engoye mpola mpola ziizo namu ekikumi zisobola okumbeezaawo. Obeera nabo bokka wekka? Mbeera nabo taata waabwe yagenda. Taata waabwe yagenda atya? Yabakulekera n'agenda? Yagenda ng'agenda kukola. Yasooka n'agenda n'avula n'amala emyezi 9. N'amala n'akomawo. Nadamu n'avula n'amala emyezi 3 n'amala n'adda. Kati amaze emyaka 6 agenze. Atya kati awo agenda. Y'onooyo tamumanyi kati tamutegeera. Naye ng'omuwuliza? Waali bw'aba ayagadde ankubirako. Ayinayo obuyambi bwonna bw'aleeta? Tayina yadde. Tayina yadde kyampa, yadde yadde. Kati bw'oba ogambye nti ogenda kulima, ogambye olima? Ndima. Scovia eno omukolo otya? Scovia muleka nkeera ku makya 12 akyebase. Ngenda nindima ebindi byeko nga nkomawo. Omulekamu? Mulekamu. Baneiba, tewali baneiba bakuyambako Justin Kesi? Mpozi ouma ngambye nti ngenzeko walako ngamanga mukwano gwange nti ndabirako omwana oyo naye ngeberi amulaba talina kyamuwaga nti amuwe emmere oba amuwe ki naye amulaba Justia. Scovia ono wali otuukiriddeko abayamba abaana abaliko obulemu? Nina ebitongole ebimanyi waliwo ekitongole
chicho chanso mese chala chichitongo lechi nini chaba yamba abantu waliwo ne chinine chirara champa kagali abo mbira nabo tongole ebyo bibiri mbira nabyo katiskobi abali bamukuyambye ko mugeremo obendala ngavude kuchaka gali ndio baba mutwali bamusomese obaba koleche ucho kumusomesa ned ucho kumusomesa ned kubanga eche kitongole echa kagali baina abana balwiba naitu banga mbanga konto mundi ite wanuba cho bachi banga bagenda okunle wali okeka omwana wo otunge ngoye asobolo kumulagi kale wali obusomero bunje bumanya abana banu baina abana banu aba obusomero bumbo manyi na yete baina kibanyama mpozi obaba bafunye yonge emeri bakuyita ni bakwa kilo yo muceri bijanjaro sabuni nabwo charumu nakikora charumu kugamba kiri aba kikora nyo ovawa okutuka wano lenzali bwo ni mchara mutoro ayi mutoro aba family bo bakwatizako aba family net eiyo Tewali yasobola kusino gwensobola kukubira ningamba nti owaye ndi bwenti ne bwezinyamba aliwo mpozi mikwano gyange ng'oyo mama siri oyo mukyalo oyo sobola kumutuukirira nimugamba ekintu kyona n'atanyamba oyo kale mwebali nsobola mutuukiridde nti oba omwana arwadde kati ono ali ku ddagala amira eddagala buli lunaku kuba mugambe waye eddagala lino olikola otya oliddagala ebiseera ebisingamba dde ndijakira eddwaliro ly'ekira lya gavumenti kati wamutw ane bamukebera ne bagaawo ndina eddagala lya jjaina ekintu kiyinza omukwatanisa awo ino kijja bubi nyonyonyonyonyonyo kimusika kuba abatali ku ddagala kiyinza omusika omulundi ng'emirundi esatu naye kati eri eddagala limukulu lijja mu ddwaliro lya gavumenti naye mwalya gavumenti teritera beerayo buli bwengendayo nibaliwandiika genda oliguli buli bwengendayo baliwandiika kati sikyagenda nayo kati ogenda n'ogula badiditi ebbeeyi ebbeeyi kale eddagala eri nzikolesa mumala omwezi liba lya sinkakaaga mufamasi kakaaga omwezi lya mwezi gumu eno yembeera mama Scovia gyalimu oba gyayitamu mama Scovia obeera wa mbeera nsasi ngamba ewaka wennyini kuba wano tulinga abakusanze ku mulimu wano wennyini wosula bawanobuyagenda ningezaako kwesasulira enyumba ntuka ekiseera nindemererwa sasula bubi sasula landoloti kulungi sasula bubi yagamba ti mwana nedda mbeereza okunsasula bwoti nzikooye kugira wenonyeze wosula kati nalinguza akayumba kano njagala kakoleramu ngateekemu omudaala yongereza ku ddoboozi oyogereko nnyo nalinguza akayumba kano njagala nkateekemu omudaala yantungiremu n'engoye zange naye mbeera obuyankuba ne bangoba mu nju niŋŋamba kansooka ensulemuko mu nju muno ondaafuna sente z'ennyumba nkole eki mpangisa enju naye sente zikyandemeredde kati muno mwosula n'abaana babiri enkuba wejja enkuba wejja era tukuba naye ng'oli musanyufu embeera wagimanyira siinza okunyiga kati ndanyiga pakadde ndanyiga pakadde era n'obwokaaba era nakaaba emyaka kati ono maze nawo myaka kumi koolwo kyakaaba era osirika n'omanyiira ekikulu nsaba bulamu nsaba mukama ankwatireko anyambe mu byonna nfune sente nsobole okufuna enju kuba tulabanga wakiri kale wandibadde ofuna ennyumba n'oyongeramu ne muka bizinesi wano osasulawo sente emeka omwezi emitwalo esatu kuba kati tulaba nti olunaku sobola okukeera nyiniwo n'agamba nti agala zimbawo mayumba era kyangu nnyo kyangu so mama Scovia embeera gyalimu asula mu kabanda tumanyi ng'obubanda yali akafunye kukoleramu naye kati ate mwabeera ofumbirawo nfumbira ku sigini ne sigiri oluse mubafunye enku nfumira neiba eke omulyango ogwo neera nfumbidde eyewe leero kunku eye kunku oba wagaziko wagazi
Na hita sura mwini. Ya kolera mbukolezi. Ya kolera mbukolezi. Ya tunge gato. Mara na agenda. Na hiyo mfumbira mbomba antisina za manda. So kati, omulavu wafe wandi ya gade. Akwatize kati ya bwabaso bode. Mwondo bwabaso bode kumkwate lako. Mbaka kitu. Sura kukolera. Wakumpa intandu kwa hii nyumba. Kati capital gwe twa soko tunulira ayinza kuba musente mmeka okusinzira ku mulimu guno ogwa omudala oba kasimanyi mulimu ki capital gwe nsava nombulamu bwange we mpulira njagala njagala mitwara atambi pansora kwata mitwara asatu ngure bintu niteka ku mudala wa kwata abiri ngura ye bitenge tenge manyo kutunge ngoye za abana empali sati obuteteyo mbumanyi butunga nsobora okugura ebitenge nintunga obuteteyi bw'abaana nintunga empale nsobora okutandikira mpola mpola singa ofuna emitwalo ataano okwata emitwalo asatu n'oteeka mu mudaala n'okwata emitwalo abiri n'ogasa mu mukyalaani mu matiriyo bannange embeera eno amazima tusobola okugikkakkanyaako bwe tuba twekuttekutte mama Scovia agambye singafu n'emitwalo ataano abaamaze kubanga tulaba nti ate ogenda mu byokulima omwana omuleka mu nnyumba which tekiri safe kuba owo aba alina oba obulwadde obujja ne bumulumba ate oba toliiwo ngenda nange siri musanyu naye mba mbeera yentwala embeera yentwala nange omutima mba neeraliikiridde kyolaba nkolako ninkomawo maama oluusi nasanga nu kimukutte oyo munne amuliko akaba kimuina kaba mama kimukubye nnyo leero kimukubye nzijayo obutunguru nsaranga muteeka mu nnyindo kisobola okukakkana bulwadde ki obwoyo obulwadde obwo babwetanga ziringa ensimba oba eyaabwe bora biwuliddeko ebintu ebi naye si byebyo naye kiriwo ekityo engeri ndowooza gyalina obuzibu ku bwongo kiribwo ekityo naye omusawo yangamba abaana nga bano ebintu ng'ebyo bye bakwata bangi neeyo mu masomero balina babeera kumpeka abasinga oraba atambula n'egaali avuga naye obukijja egaali agivaako muli aba yeewulira kati ono okiba kigenda kujja akaabo awulira ye muli n'engeri yeewuliramu akaaba nja kulaba kize kigolola aluse Bisi kyamukubira mu kyaki. Genza okusaba kimukwata. Kyamusika bubi nnyonyonyo. Naye abamu bamumanyi. Abaleete bamumanyi baayewo. Kati kitwala bbanga ki? Ekimukuba kitwala budde ki okukakkana? Twala eddakika nga abiri. Eddakika abiri nnyingi. Kibi nnyo. Naye kati bw'aba atali ku ddagala kibi. Naye bw'aba aliko ku ddagala. Kimukwata kimusika n'akakkana mangu kimuta mangu ate tikimubeeza buli kaseera kimusika ayinza kumala n'ewiiki tikize kuba aba alina eddagala nyo nina kubeerawo paka gwe yakatweyungako eddagala lye boogerako lya nusu kakaaga omwezi mulamba ndigula mu famasi we aligula mu famasi agula eddagala lya kakaaga limukolera omwezi mulamba ng'omwana newankubadde ali mu mbeera eyo naye nga ekyo ekimusika tekikoze eki tekimusise nnyo oba tekijjirako ddala nkijja naye tikimusika nnyo tekiba kyamaanyi nnyo naye kuba abatali ku ddagala so omusobola kibi nnyo kale kati mbadde njagala twogere ku bulamu nga omwami waali kyabeeranga kitya omwami waali mwami waali kityabi kibi nnyo aba yali asobola kusasula ennyumba aleete sabuuni agura ku mmere n'agireeta seeraliikirira nnyo ng'esaawa eyo ati ndi mutwe ogugwonaba nze kibiriiti nze bulwadde nze mmere ndi ki yenze ekika kyawe ki nsinda gwe nsobola kukubira nti nyamba etaliiyo obakubira bagamba ki bakubira oluusi nabakubirako omuramu yampa omutwalo gumu
na ye se chechiria na musab na mukubira ni musaba ni mugamba bobo ina nyambombe na mpoma towa na yaba mu isi mutuba kwa ato mwami mwami yiki ne simu yisi sija kulima ntinjira kati na utaji ntaina simu niyo babasa ziwo afone simu yo muntu akubira kati omwezi oguwede yankubira ko tena cheyampa chimukumbuza bali muke na nyonyora yangambe nsi ya musura obuzo oli nwachi tajane mukola wamu ne muyiriba atimbira ze zizo kuba si yenze zika si yenze mukazi uya wasazika na aleka si yenze zika azale awasana aleka ali abana abararaira ali omucharo gwemanyi ya mureka mu abana basatu nenga bayinanga inaka ali bwati balamu nao yabatware wabwe agenda bwiru wabo wa mchara yagenda bwiru na yenze kati sina wenda gataliwo mpozi ne sudde daru kati sawo nku esule daru nsobora genda timba sibale seyo kati si chagara si chichi njagara gwali eyo embeera yeno je tulimu esawa zino wano wetuli ye business ate ye nyumba wetusula twandisabye nnyo omuntu yenna oba abantu abali eyo okukwatizaako zino embozi tuzikuleetera kino nja kiddiŋŋananga paka ne paka kubanga gwe oyinza obutamanya kikiri mu nsi wabula buno bwe bulamu eno ye ground kino abantu kye bayitamu omukyala alina omwana omwana aliko obulemu mu mbeera eyo gy'olabye ate ng'alina n'obulwadde obumulumba sigamba nti ali nti obulemu bwaliko ye normal life ye wabula waliwo akaseera we kajja obulwadde obwo ne bumulumba alina eddagala lya kakaaga buli mwezi lyalina okumira olabanga akatono naye kangi kusaidiye kubanga akakaaga alina nonoonya emitwalo esatu egisasula we basula ate nga ne bizinensi mweziva esaawa zino ekendedde oba egudde tewakyali wadde ye agamba wafuna emitwalo ataano gimumazaako asobola okuteeka mu ka bizinensi ke emitwalo asatu abiri n'ogassa mu bitengi n'atandikira awo fetwewaayo kutuusaako emboozi zino batwewaddeyo zikutuusangako gwali eyo baba mukama alina kye yali akuyambyeko n'okiyitamu bambi tusaba obeere wa kisa osobole okwatizaako bannayuganda banne oboolyawo so bubaka kibwowa abazadde abalina abaana nga bano kubanga waliwo betulaba nga ye ekyalo kyonna akinyiigira n'akolimira buli muntu nga buli gwala bayagala amwagalize naye okuzaala omwana ali mu mbeera eno naye ate gwe tulaba ng'oli musanyufu kyama ki kyoyina ekyo ekikufuula okuba nti yes kungulu tulaba nti oli musanyufu tetumanyi kiri munda naye kungulu tulaba nga kale oli musanyufu kati kyama ki ekyo kisobola kuwa abazadde kisobola kuwa abazadde ekyama kwagalanya abaana baffe ekyokubiri ogumiikiriza okusaba nze ndi wano ndi bubi naye saba mukama amanyamba sobole kumpa wentandikira ebo ogumiikiriza kisinga byonna okwagala abaana baffe obubaka bwobawa baagala abaana baabwe wali olowoozezaako ekyokufuna omwami omulala ng'ono we yakuleka era nali mufunye naye omugumufuna yali musajja mukulu naye mpulira omutima gwange tugumwagala nabeera naye kale nabeera naye naye twabeera awo nali simwesiga bulungi napanga ewaka ngenda tukamukubo nkomawo ng'okoma mukubo ngenze muleseewo kumakya engeri nkeeramu muleseewo omwami n'abaana bano naye nkomawo mpulira siri musanyufu naye muli oba yantegeera ati simwagala twabeeranga tuyombayomba muka ngamba gwenkimanyi tonjagala gwenkimanyi tonjagala gwenkimanyi tonjagala kati wenagulira akayumba kano
twatabukira nyo ubona rwanga wano ate bwe nsomye cyalani vawuri angambo bade mu basajja ate mbade bize nange nagambanga ankwesa nyo imbere na abana bange nali mufunye kale just ngo umuntu ngame wasobora okunya ngambe sabuni kuli yangu lile sabuni wachi anyambe kale naiti twakwatagana ngambe ibyo kambe kwiko kwiko na abana bange Ninga yu waliyo mfunye. Nale mfunye. Ngogenda noko, ove waka? Yali afunye nju. Noko mamukubo? Yali afunye nyumba tujiri mu. Na ye bulibwewe waka, mbasi mwesi ganga yunza kakati. Mpulira muli siri. Ochitegeye. Okumwesi gomulekera omuntu omwana wongo laba ate kijjaye. Tekijja. Na ye nga ye. Kila mika yantegeera mwe abantu bakulu kati obudde buno ofuna yazze atya omwami atya ze kunja munu mukayumba kumpangisi kuwasa kumpasa sigende sifundi rwasebe sikulimba taida ngo antwale kumpasa anzije wano antwale kumpasa ono mwana yandikubungu kati nchimanyi asobora okuntwara na ye no mwana wangu ono manyi taja kunsobola Aja kuje wakasange siriwu umwana apamye enyumba umunya pupu siriwu waja sanyu abata sobola aja gambono umukaze nedda kali ye unya siriwu onde mundi miro bandi wakali sija kubera untuti ono akoze byayagala yava wanu natukawo eye kulula mko eye kulula natukawo nkali yegenda sitaina pampo lusi sizina za pampa afu sensi yonna kati nze sigenda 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 chance yokufumbirwa sijina kuba netia netia kulona omwana ate chance yokola yogenda kukola nayo tojina nayo sijina kubona omwana sina wemu kati shetulabye twetaaga okwongera mu kino ekiriwo kubanga tola ekyalani kikumira kumpi n'omwana kyekisooka then na n'ennyanya biki nebyera bikumira kumpi n'omwana kitegeeza oba okola ki awo mbamalako banange omwana gwe twogerako soka omugye tulabe yono Scovia siko jangu aina emyaka gye 10 nenga embeera gyalimu yeno Miaka gye 10 Scovia talaba bwati bwali bambi gwalina kyonna ky'osobola bambi otwandisabye otukwatizeeko mu mbeera eno Scovia naye asobola okuba ng'abeera kumpi ne maama we ate ne maama we asobola okuba ng'abeera kumpi ne Scovia tulaba nti amufuga naye oguba mulimu nga guli wala tasobola kugukola nga guli wala n'omwana so mukuyiiya okungi yateekawo akabanda kano ate we byatabuka n'aba nga mwalina okusula so mukabanda kano mwasula ate nga ye bizinensi alina ekyalaani era yakiyiga nga kyetaaga ye kapita okugula ebitengi agambye ebitengi 200 gamumala okutunga obugoyegoyi bw'abaana then ennyaanya obutungulu na biki nabyo alabika nga akolaki ng'asobola okugattamu 300 n'aba nga amalako so eno y'embeera gye tulimu tuli wano ne Scovia talina tabu yadde wabula singa afuna eddagala lye ery'omwezi liba litwala nusu 6 kokka obulwadde obwo obumusumbwa buba tebujja kujja ne maama singa afuna kapito oyo ow'emitwalo 5 ekyokulya n'okusasula we basula naye babeera kiba tekisobola kubula we guli so mulabi waffe omulungi tukusaba bambi oyambe waba mukama akukwatiddeko nobanga emitwalo 5 egyo si kyamaanyi nnyo gy'oli waliwo omuntu nga kyamaanyi gy'ali nga maama Scovia webale nyo webaira ddala okwekuumira ku Pearl One Extra aluma aba azanya wagambye azanya ate alikuluma nibukuluma kwa kama aseka daida
kale yeyembera bwetyo bweri nsigadde nze Medi ne William ku kamera wekumi par one extra tukubiriza okukomentinga okusubscribinga saako nokushiyalinga embozi yaffe eno ebeerako ku YouTube tuba n'embozi weziti gwe awuliranga oyinza okuba nga Mama Scovie olaba nga si gwe wandiyambye oli waddembe okugenda mu vidiyo endala abalala gye bali wansi eyo scrollinga ojja kuba obalaba naawe ayagala otuwagirako osobola okugenda n'oyita mu vidiyo zaffe ezo n'oziraba kuba ataawo naawe olaba vidiyo ezo naffe tuba tufuna amaanyi aganoonya ku bantu abalala kuba tuba tukitegedde nti abantu bye tukola babisiima so tuwaayo kutuusaako emboozi weziti kubanga tukimanyi gwe ku ground oyinza obutatuuka kino nkyogera era nkiddamu bino tubikutuusaako gwawooli ku ssimu yo abamu tukimanyi temuli mu Uganda muli bweru actual abasinga so eno embeera eri mu Uganda naye nga tusaba bambi mutukwatizeeko bwe tuba tuleese emboozi bweti ate mutwagale mutuzeemu ku maanyi osobola okkomentinga n'ogamba kino mwakoze ensobi kino mukoze bulungi naffe tuddemu ku maanyi tumanye nti waliwo abaagala bye tukola oba waliwo abakyawa bye tukola tumanye wawe tulina otutambulira webala nnyo webaire eddala tuddemu olulala omukama abakuume.